Baganda bange tutereere tulabenga tuyunge nganda zaffe. Mubimu kubizibu ebivamu okwonoona nga toyunze Luganda kwe kuttingana olwaleero kwolaba mu b'enganda ng'oli tayagala na kumanya bikwata ku munne, ng'oli tayagala na kumanya bikwata ku baŋŋanda ze. Tuyunge ŋŋanda zaffe buli omu gy'ava mu famire zammwe gye muva, mubayunge nga mubazze eri Allah subhanahu wataala nga mubakolako daawa. Abatali basiraamu basiramuke, abakyamye ne bava ku manihaji entuufu nga bali mu bikolwa ebya shiriki, bali mu bikolwa ebyokusamira, mubazze ku manihaji ya Allah subhanahu wataala ne nabbi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ne Allah yayogera ku bantu abakutulawo eŋŋanda, Allah yagamba nti ulaika alladhina yal'anuhumullah, bebo Allah beyassaako ekikolimo. Fa asammahum wa ama absarahum, Allah yabaziba amatu n'abaziba amaaso okubeera nga tebalaba. Lwaki tebalaba? Kubanga tebategeera Qur'ani kyebalagira, tebamanyi bukulu lwakubeera nga bayunga Oluganda. Baganda bange, ensonga y'okuyunga Oluganda tugitwale nga nkulu mu ddiini eno y'Obusiraamu. Buli omutunuulira famire yo mw'ova, oyunga ab'enganda zo, saidi eya taata ne saidi eya maama. Ne Allah yagamba nti ulaika alladhina yal'anuhumullah, bebo Allah beyassaako ekikolimo. Qala Allahu ta'ala walaqad wassayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah. وقال الله تعالى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أيها المؤمنون, تركنا نبينا محمد صلى الله عليه وسلم على مهجة بيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. أتندرزب الله سبحانه وتعالى ثم يبزى الله سبحانه وتعالى ويشنجري الدين يبسلام جيتسيمر الله سبحانه وتعالى غي الدين يكنتوف مماسق الله سبحانه وتعالى. ومن يبتغي غير الإسلام دينا ينادي جاني تتريب السلام ونغا يدين الله يتوكا كسا ناتوكا أن فلن يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرين. الله تغيين داكو كيريزا ميريمو جي تغيين داكو كيريزا بيبيو النبي يقولا إلا تغيين داكو مسلم الله كمي ينجز الجنا أغيين داكو بيرا موابا بغيين دو كفافا غاني دو بلان بوابا مكاكسانتي الله ياساني دو كبيرا نغا سينزبوا. Ebisinzibwa byonna ebitali ye bisinzibwa mu bukyamu. Kye kigambo kya shahada ffenna ekyatuyingiza mu ddiini eno y'Obusiraamu. Era akyonoona n'akola ebyo ebimufulumya eri ebweru w'eshahada ey'Obusiraamu, aba amaze okubeera ng'avudde ku milleni ey'ekitiibwa. Nsaba okusaasira n'emirembe bidde eri nabbi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam eyatugira n'eddiini eno y'Obusiraamu. Nga Allah yamutuma gye tuli nga kyakusaasira eri ebitonde byonna, naamira omwoyo gwange n'ejjammwe okubeera nga tutya Allah subhanahu wataala, nga Allah tumutya mu kyama, nga Allah tumutya ne mu lwatu mu mirimu gyaffe gyonna gye tukola tukulembeze kutya Allah subhanahu wataala. Bw'obanga oli wekka tunuulira enkolaganayo ne Allah mukasirise, kubanga abantu abasinga obungi bakola olw'okuba abantu babalaba. Naye bw'obeera wekka nga weeyawudde oli wekka, Allah omutya otya? Tubeere nga Allah subhanahu wataala tumutya fi sirri wal alan, kubeera nga Allah subhanahu wataala tumutya mu kyama ne mu lwatu. Baganda bange abasiraamu, Allah subhanahu wataala wasiya yange ey'okubiri gye njagala okubalaamira kwe kubeera nga twenywereza ku ddiini eno y'Obusiraamu. Eddiini eno y'Obusiraamu yeddiini eyajja ne bannabbi bonna Allah be yatuma, n'abatuma n'ekitangaala kino eky'ebbeeyi, n'abatuma n'amakulagano olwaleero ge tulimu, ng'era Allah kwagenda okusinziira atuyingize ejjana. Inna Allaha astafa lakum ddiin,
فلا تموتن الا وانتم مسلمون الله يتلوندرن بيوننا ناتلوندر الدين ينو بسلام ارمو ابرونجي ارمو كويسي ماكو الدنيا نكو اخرى يدين يوا الله اجتيبوا يدين يوا متونزن مغرمزا مغوموبوي الله يتلوندرن بيوننا ناتسيم الدين ينو بسلام الله تغان فلا تموتن الا وانتم مسلمون Bagana bangu kufate kujanga joli wa kujia kongo li musilamu. Kirizo silamu kei oje muluku kirama tekaga Allah. Onyewezebe vya jani Nabi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Weyagari le muddini ene yobu silamu. Bangi echengira chino tuchirina. Niyate tetuche yagari la munga faba silamu. Sangu musilamu nga wawera mbarokole. Alaganti yobu silamu bubi. Abambali nyanobu tutu wabarokole. Nala get dine ne yobu siramu, ngabu eri embi, ngabu eri nobu sosoze, ngabu etawa bachala chitibwa. Ne Allah subhanahu wa ta'ala mubiyo na kubango obu siramu tebwale kayochi ntucho na. Nisonga zonezo obulamu obu dunia, Allah yaziteka mudine ne yobu siramu. Tuberenga tuwe ya gala, nechengira chineche dine yobu siramu. Erobu siramu wafe tubusome. Nga tubu jamu Kur'ani nesuna za Nabi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Atetu kore renyo kwebio Allah subhanahu wa ta'ala. Biyassamu Kur'ani yechitiba nesuna za Nabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. We wali nyo kubira munso wa angaringu kuranga bu ya gala. Wabula kuranga Allah subhanahu wa ta'ala bu ya kulagira. Kutuba ya fene yuwariru njagala kugira kunsongi nini. Egata basiramu misai jabwe. Nga yinsonga yoku yungu Luganda. Bagana banga basiramu buli muntu ali wanali na famile mwava. Neyo ankidhu ashirata kamina naru. Fayo nyombra mu Allah waku wadembu sobo zibu. Nebo watoli mugaga. Okulaba angu ununula famile yo okuva muliro. Allah tuyingize jana. Tula gajali na jetuva. Netula gajali yinsonga yoku Luganda. Netukutula wensonga yoku beranga tuyungu Luganda. Allah lo yatulagira okubeera nga tuluyunga. Lwe Luganda olukugatta wakati ne banno min jihati al-ab wa min jihati al-um. Kusaidia ya tata Jehova ne saidia ya mama Jehova. Allah tegeza mu Qur'ani yechitibwa. Hal asaitum in tawallaitum an tufsidu fil ard wa tuqatti arhamakum. Ulaika alladhina la'anahum Allah. Allah tegeza mu Qur'ani yechitibwa bwe muto bwe musazeewo okubeeranga mukuba Qur'ani emabega ne sunna za Nabi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam ne muva ku njigiriza ya Allah je yabayigiriza ne sunna za wechitibwa Nabi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam ne mbikuba mabega Allah yagamba mu Qur'ani yechitibwa ne mberanga mono na munsi watukatiu arhamakum ni mtu ukane kuchisere chokubeeranga mukutula wenganda zamu. Mubimu baganda banga basiramu. Ebisubuka mwobu ono nefumu nsimu no. Kwe kubeeranga tukutula wenganda za fe. Allah mwe tuyungira. Allah zategeza mkuruani yichitiwa. Wattaku Allah aladhi tasaaluna bihi wal arham. Mubirenga mutia Allah. Oyogwe musaba na yeye ntakira. Okubeeranga muyunge nganda zamwe. Baganda bangi nsonga yoku yungo Luganda nsonga nkuru muddini ene yobusilamu. Min awjabil wajibat. Biebimu Allah kubiyatuka kasakonga vya siche ya gali re. Oteke do kuberango yungo Luganda mova. Ni wankubadenga wakuzara siba silamu. Tunuri rowe chiti wa Nabi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Abantube ya vamu tebali basilamu. Basahaba bechitiba basira mukano inga baline nganda zawe inga siba silamu. Tunulira Ibrahim alayhi salatu wassalam. Chitawete yali musilamu nga abajjana amasanamu. Nete bwacha akolu na kurumu. Na mujerega. Na mukakanya. Na muite rinyali. Wabula ya muganti ya abati lima taabudu mala yasma. Tata wangegwa mrunji. Tata ruacho sinzebe vita ulire vita genda kugasa. Ya muita tata tayeji yako chitendo. Ichokubera nti si ya mzala. Niyoro alira bantubanji. Agena na abera nga mzala. Yo Joseph.
nga muzala ye jeni ne nga tamulabawo baganda bange nsonga muzimu ezonona mu nsi neziviriddeko enseno okulaba nga obwononefu mwebuli neziviriddeko famire yaffe okulaba nga abantu bali mu kuloganŋana oli asindikira munne majinni oli ali mu kubeera ng'aweereza munne ebigambo ebibi y'ensonga y'okubeera nga twava ku ibaada ennene kuzimu ku ibaada ezitazanyirwako ye ibaada ey'okuyunga oluganda kyava allah ategeeza mu Qur'ani ekitiibwa okubeera nga mukutulawo eŋŋanda zammwe kigenda kubaviirako obuzibu bunene okubeera nga twonoona mu nsi mu bimu ebiva mu kubeera nga tukutulawo eŋŋanda y'ensonga y'okubeera nti abantu batuuka n'okugwa mu shiriki oli n'abeera ng'aloga munne n'abeera ng'asindikira munne ebintu ebikyamu n'agenda musaba amuroge amusiraanye ku lw'okuba nga tamwagaliza kirungi baganda bange tutereere tulabe nga tuyunga eŋŋanda zaffe mu bimu ku bizibu ebivaamu okwonoona nga toyunze luganda kwe kuttiŋŋana olwaleero kwolaba mu b'eŋŋanda ng'oli tayagala na kumanya bikwata ku munne ng'oli tayagala na kumanya bikwata ku baŋŋanda ze tuyunge eŋŋanda zaffe buli omu gy'ava mu famire zammwe gye muva mubayunge nga mubazza eri allah subhanahu wata'ala nga mubakolako daawa abatali basiraamu basiramuke abakyamye ne bava ku manihaje entuufu nga bali mu bikolwa ebya shiriki bali mu bikolwa ebyokusamira mubazze ku manihaji ya allah subhanahu wata'ala ne nabbi muhammadin sallallahu alaihi wasallam ne allah yayogera ku bantu abakutulawo eŋŋanda allah yagamba nti ulaika alladhina yal'anuhum llah bebo allah beyassaako ekikolimo فأصمهم وعمى أبصارهم الله يبزبا أمتو نبزبا ما سو كبير أنك تبلبا واتي تبلبا كما أنك تبتغير القرآن تبلا غيرا تبا ما نجيب كرورا كبير أنك باي ينغو لغاندا بغاندا بانين سونغا يوكو ينغو لغاندا تجيتوار ينغا نكرو مدين ينيوب سلام بلو متنولي رفامير يوموفا او ينغا بينغاندا زو سايدي يا تاتا ني سايدي يا ماما ne allah yagamba nti ulaika alladhina yal'anuhum llah bebo allah beyassaako ekikolimo lwaki okkiriza ekikolimo kya allah kikugweku kubanga ekikolimo kitegeeza allah akugobye mu kusaasira kwe kyova olaba famire zaffe nnyingi buli omu tayagala kumanya bikwatagana ku munne bwe buzibu olwaleero bwe twafuna ffenna ab'eŋŋanda mu famire ez'enjawulo allah okussa ekikolimo ku bantu abo abakutukulawo eŋŋanda bw'omala okkakasa omuntu nti bw'atyo bw'afaanana tayagala na kumanya bikwatagana ku baganda be ate laba b'omufudde okubeera nga ggwe oli nfanfaawe nnyo oli mukwano gwennye otambula otya n'omuntu allah gwe yassaako ekikolimu nga allah yamugoba mu kusaasira gwe ulaika alladhina yal'anuhum llah abo allah subhanahu wata'ala yabassaako ekikolimu nsonga ki olwaleero eziviiriddeko abantu okubeera nga bakutulawo eŋŋanda nsonga esookera ddala aljahlu biddiini abantu okubeera nga tebamanyi ddiini obusiraamu kye bukulagira okukola abasiraamu tetusomye busiraamu wabula tubunyumyako bunyumya ku lulimi zaffe oli naganze ndi musiraamu abanzaala bonna basiraamu naye teriiyo kabenje kanene nga kabutamanya era omuntu buli waatamanya atawaanya nnyo society ne weguba muzikiti abasinga ogisumbuwa be batamanyi aljahlu biddiini abantu basumbuwa nnyo famire zaabwe lwa butamanya oli naaleeta ebintu ebitategeeragana naddala nga allah agezesezza famire n'agezesaamu omuntu nga allah yamuwa ku ssente ate n'amwambaza ekyambalo eky'obutamanya oyo abeera wa bulabe obulabe bwe bubi nnyo asinga n'omuntu anywedde obutwa kubanga kyayagala kyakola alina ebintu bibiri byakabenje ekisookera ddala aljahali obutamanya ekyokubiri ssente nga zaalina nazo kikemo kati buli kyayagala kyakola bebo boosanga nga obusiraamu bukugamba nga nabbi sallallahu alaihi wasallam bwe yalagira nti amalaalo entaana tesimeetingibwa tetugizimbako nga ye agizimbako n'aleeta talazo n'aleeta tayirozi abamu bateekayo n'amataala
uroku baba ambitamanyi atene sente zaalina alaba zimu waga atekedwa kola chayagala baganda bangu obutamanya burwadde da unkatil obutamanya ndwadde yennyini etta okusinga ne kansa ne sukari kasita Allah kuwe chigeze eche ekyobutamanya ne bituleteddwa okutula wenganda za fe aljahlu biddin abantu obutamanya busiramu bana yetutule wansi tusome obusiramu nga nabbi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam bayigiriza nga basahaba bwe bawangalira mu benganda zaabwe ezaalimu abatali basiramu n'abasiramu niba abayisanga bati naye osanga omuntu nga bukeera ku makyenge wa muganda ye waayita tayagala na kutunulawo ye buli kiseera alowolereza mu bintu bya ddogo oyandoga oyansindikira amajini olumba olunuma muganda wange oyo baganda bange aljahlu biddin ekireese ensonga zonna obuzibu kwe kubeera ng'abantu tebamanyi busiraamu era obutamanya busiraamu bwe bututuusiza wabi enganda zaffe ne zisasika oli ne bamugamba nti munnayi muzeeyi afudde tugabe emmaali ye mu shariya mu busiraamu n'agamba wano shariya tejja kukola katonda si yakola emmaali eno tojja gigabayo kyekisumbu w'abantu aljahlu biddin okubeera ng'abantu tebamanyi ensonga eyookubiri muzimu ku nsonga eziviiriddeko abantu okubeera nga bakutulawo enganda zaabwe alhasad ensaalwa eri mu b'enganda ebamalawo oli walaba munne nga Allah amusitudde ku ddaala amuwadde omulimu amuwadde ofiisi oluusi avuga kamotoka n'azimba omutima n'awulira nga afa naddala ab'enganda beetemyetemyemu nnyo olw'abamaama abatuzaala olwaleero abantu bali ku mabeere baganda bange abasiraamu oluganda tebalugattira ku mabeere oluganda balugattira ku taata taata yakola famire taata yagatta abaana so si bbeere lya maama wo naye olwaleero amabeere gaboonoonye naye ensaalwa kasita eyingira mu b'enganda ansinga atya lwaki takusinga Allah yasukkulumya abantu ku balala buli kyolaba ekirungi kyotalina ng'olaba muganda wa kirina weyagale nakyoyo muganda wo musabire Allah mwongere ate naawe osabe Allah amawanika ga Allah gakyaliyo Allah ategeeza mu Qur'ani yekitiibwa wasalu llaha min fadlihi kyolaba ekirungi nga gwe tokirina teweemenya mutima nakuloga munno nakumusindikira majinni wasalu llaha min fadlihi ebirungi bya Allah tebinaggwayo mu mawanika ge saba Allah akuwe ebirungi naye osanga abantu ng'alina owooluganda lwe ng'ensaalwa yeebasumbuwa wakati awo era abamu bafundikira bagambo oyo gundi yatuloga naffe twali badde bagagga naye yatuyoola ebigere emikisa gyaffe gyonna baagitwala abo naffe twali badde ne ssente baganda bange mwewale nnyo okubeera mu famire ensaalwa ebamalawo ate obuzibu obuli mu nsaalwa alhasadu yaakulu lhasanat ensaalwa eri ebirungi byo byokola bwe ziba sola ensaalwa ezitwala bwebeera saddaaka ensaalwa ezitwala bwebeera ibaada yenkana atya ensaalwa egitwala mwewale nnyo okubeera n'ensaalwa ku baganda bammwe ne mu society ey'obusiraamu naye alhasad nsaala nga etwonoonye mu famire sanga oli agenze mu ssabo okuloga munne kumusindikira majinni tamwagaliza kirungi ekyo kyalina sanga oli ng'atuuzizza abasiraamu abannyonnyola ebibi ebiri ku mukulu we ku muganda we oba muto we neweebuuza n'ogaba bano baluganda baabaki kuyombagana buli kiseera n'amwogerera ebigambo naye ng'ekibasumbuwa kiri ku mutima tereza omutima gwo Allah bwato bwasalawo wano teri muntu ali mu nsi mu famire mwoli nga waliwo alina riziki ya munne buli omu ali ku riziki Allah gye yamutegekera nahanu kasamuna bainahum Allah yagaba riziki n'azitematema yenfuna yeeyo Allah gye yakutegekera naye tereza omutima gwo ku b'enganda bw'obalaba n'ebirungi basabire Allah bongere kutulaba abantu nga bali mu famire nga bonna balina ebyenfuna
famire bwe yangu okutambuza ensonga nga mwenna mulina nirwaki toyagala ate banno babiri ne sente mama wamwe ne wanalwala mujja kuba basatu abalina sente mugende India mumujjanjabe mama wamwe ne wanaaba ayagala hijja munnamu asobola omutwala olwokubanga alinamu kasente naye lwaki olaba banno nga Allah abawadde n'ozimba omutima n'owulira ng'ofa n'owuliranga gundi oyo tumwagaliza abeere n'ekirungi baganda bange ensaalwa mu bimu ebikutulawo enganda zaffe y'ensaalwa olwaleero gye tulina etumazeewo olinaabeera ng'alaba muganda we mu famire yafumbiza abaana n'ayogera ebigambo ebitategeerekeka buli w'omuyita munnaayo tujja kufumbizaayo muwala w'agenda kufumbirwa n'atunula ebbali bw'oba omuweereza kaadi n'agera ne kuluna agenda kufumbiza banaafumbizaayo n'obwana obuto kati we batuuse ekikwogeza ekyo kiri wano ku mutima era ebiseera ebisinga obungi ebigambo bye twatula kungulu bye biri ku mitima ogenda okulaba oli ng'avuddemu ogugambo ogunene ensaalwa mbi nnyo yaakulu lhasanaat eri ebirungi byaffe nga b'olaba omuliro bwe guli enku lwaki okkiriza ebirungi byo bigende olw'ensaalwa abamanyi ab'obusiraamu bwe baali bannyonnyola Qur'ani mu suratu lfalaq nga Allah atunnyonnyola قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد أما يبقى تفسير بالي بنيونيولا آية ومن شر حاسد إذا حسد الله تكسبا أو تكينجرزو مبيو بني منسارو ني الله يسوكا كتولاغا ومن شر النفاثات في العقد Allah tukingiriza obubi obuli mu bantu abalogo. Allah nazzaako tukingiriza obubi obuli mu bantu abalina ensaalwa. Amanyi batafsiri batulaga nti ow'ensaalwa n'omulogo ala darajatin wahida. Bali ku ddaala limu. Lwaki okkiriza obeere n'omulogo mufaanagane? Lwaki okkiriza ofaanagane omulogo olw'ensaalwa naye ng'ekikusumbuwa kulaba nti Allah alina baagabiridde alina baasitudde mu famire yo ate gwe n'ozimba omutima baganda bange tutereeze wakati w'enganda zaffe eyo famire Allah mwe yakusiimira oveemu nga mw'olina okusibuka si kweyagaliraako era si kusalawoko bwatyo Allah bwe yasalawo obeere mu ggwanga eryo mw'oli ove mu famire omwo mw'oli nga si kweyagalirawoko gwe musaayi gwo mw'olina okutambulira bw'olabanga banno nga Allah alina ky'abawadde nga kirungi basabirenga ku Allah bakuumire ekyengero ekyo so si kubakwatibwa nsaalwa nakuboogerera bigambo nsonga eyokusatu gye nsembayo mu kutuba eno mu bimu ebituleetedde abantu b'enganda okulaba nti bakutulawo enganda zaabwe annamiima kwe kutambuza olugambo olugambo buli we lubeerawo mu famire hatta ne mu society olugambo lwonoona nnyo n'okusinga omulogo kyayonoonera emyaka kkumi naye osanga abantu nga ajjeeno ebigambo ewa muganda we n'abitwala ewa sisita we bw'akyalako ewa sisita we mukono n'atwalayo olugambo n'aluzza ebugiri baganda bange olugambo okumanya olugambo lubi lwonoona nnyo mu sekendi sintono okusinga omulogo kyasobola okulogera emyaka abiri ow'olugambo aba yamaze dda okwonoona mu sekendi emu bweti oli n'afundikira ng'ayagala kutta munne n'afundikira ng'ayagala kuwa munne butwa olw'olugambo olumuleeteddwa n'afundikirwa ng'ayingidde essabo lwa lugambo okumanya olugambo lubi lwe lusinze n'okwonoona sosayete y'abasiraamu batambuliza ensonga z'obusiraamu ku ŋŋambo olugambo olwo mulaba lwe lutabula ne social media kuyisaako kigambo bwe kiti ekitali kituufu ensi n'ekwata omuliro naye butyanga buli mu famire baganda bange olugambo nabbi sallallahu alaihi wasallama yagamba la yadkhulu ljanna tagenda kuyingira jjana kattaatu omuntu yenna alina olugambo mu bimu ku bubonerezo eby'omu kabuli omuntu byagenda okufeesinga nga Allah amuyingiza entaana kutambuza lugambo hammazin mashaa'in binamim
Wacho tambuza olugambo mbengandi. Tochimanyi olugambo luonuna. Tochimanyi olugambo lusobola okubeeranga luleetera munno okubeeranga aweebwa olutwa. Olugambo luonuna era zezimu kubisinza okubeeranga zoonuna wakati w'abenganda ababiri. Tubeerenga twewala ebigambo ebisobola okubeeranga bivaako bannaffe okubeeranga bafuna obukyamu n'okubeeranga bazimba emitima eri bannaabwe. Kubanga olugambo okumanya lubi, eyo gye mulaba olwaleero abantu gye beegattira ku mitimbagano, ekikyasinza okwonoona eyo ku society lugambo. Lusobola n'okubeera nga lusaanyaawo eggwanga, lusobola n'okubeera nga luwamba gavumenti olugambo. Naye ate butyango lutadde mu famiry nga gw'olukolako wa luganda lwo. Ne tufiirwa abantu nga baŋŋanda zaffe. Senga awo najja oba muganda wo najja n'agamba nti taata teyafudde yekka. Gundi yamutta. Gundi yamutwala eno n'amuwa eddagala. Okuva gundi lwe yamukyalira wano, obulwadde kwe baatandikira n'afa. Baba Zaidi yatta taata. Famire n'esasika lwa lugambo. Baganda bange ngambo, tubeere nga tuzeewala. Sirikako. Man sakata najja. Buli yenna asirika awona. Buli asirika bw'atyo awona. Nabbi sallallahu alayhi wa sallam ategeeza man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir. Akkiriza Allah nga mukakasa n'olunaku olwankomerero, falyakul khaira. Ayogerenga ebigambo birungi. N'ebyoyogera ku social media bibeere birungi. Bw'oba tolina birungi towandiika. Bw'oba tolina birungi tokomentinga. Falyakul khaira, akkiriza Allah n'olunaku olwenkomerero ayogere birungi. Au liyasmut, talina byayogera. By'atayogera ebirungi abireke asirike. Kyekyo Nabbi sallallahu alayhi wa sallam kyatukubiriza. Naye lwaki obeera mu society n'obeera mu b'enganda ng'ekisumbuwa abantu bigambo byo? Muntu abeera ku mukutu ogwo n'alikoodi nga n'asuula eri ensi naye nga wallahi asaasaanya lugambo. Abantu ne bavaayo. Abantu abo ogenda basangawo beenenyeza enkya nga Allah akututte. Ogenda kuŋŋaanya di social media ogyetondere ku kigambo kye wateekako ekitali kituufu. Ab'enganda z'ogenda kubasangawo batuuze ti kye nayogera tekyali kituufu. Kyava nabbi atuwa amagezi, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyakul khaira. Yogeranga birungi. Wandiika birungi by'owandiika. By'orikoodinga bibeere birungi. Au liyasmut, bw'oba tobirina beeranga osirika osobole okutaasa society ne famire yo. أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم ولجميع المسلمين والمسلمات من كل ذنب فاستغفروه وتوبوا إليه إنه هو البر وهو التواب الكريم. الحمد لله. الحمد لله ولا عاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. زرا مو كلا ميرو مو يوغان غني جام مو كبيرا نغا تتيا الله سبحانه وتعالى تشماني نغا بلي جو نتيو كتيا الله سبحانه وتعالى ليكوبر يوكير يوكوي سيما كل دنيا نكو آخرا إران زرا مو كبالا ميرا وكبيرا نغا توينيو يرزا كدين نيوب سرام تسابين غنيو الله تجلو لنغا تلقى سرام banji Allah batwala nga si basiramu. Banji Allah batutte nga tebasiramu se. Abamu Allah n'abatwala nga n'amazambi amanene tebageenenyezza. Baganda bange tudde eri Allah tunyweze eddiini yaffe ey'obusiraamu. Ate obusiraamu tubusome. Obusiraamu mubujjeemu bujja kajanja na katinko, mutuule wansi tusome obusiraamu. Naye olwaleero abantu tebaagadde kusoma busiraamu. Ate baagadde nnyo okulaba nga obusiraamu bwe bataasoma be bategeerera ate abo ababusoma. Era nga n'amaanyi balina mangi. Abantu be mulaba abasinza amaanyi ku mitimbagano eyo nga bakambwe nnyo tebaasoma busiraamu. Wabula bo baliwo kunakada kulondobamu
nga gwe mulimu gwabwe naye ngaobusiraamu tabusomangako buli asoma obusiraamu Allah amuyisizaako ebintu bingi society neetereera ne bw'obeera mu famire yo nga Allah bw'ategeeza mu Qur'an y'ekitiibwa wa anziru ashirataka al akrabin abantu baabenganda bayambeko obakoleko daawa obasomesa obusiraamu olwaleero tugenda mu sizoni ez'okumalako emyaka owulira ku rediyo ez'enjawulo famire ziyita abantu bajje bamanyagane famire y'egundi tubayita mu lukiiko lw'okumanyagana baganda bange abantu mbasomesa obusiraamu mu famire tuli bubi mu famire ate abantu tebaagala kuwuliriza basseeka bali mu famire bwe babagamba ebituufu nga babatuuza oli agamba obusiraamu bwakonola naye famire zeetaagisa abantu okubeera nga bazisomesa busomesa abantu bategeere Allah abantu basinze Allah mbwomu abantu bali mu kusinza ntaana abantu bali mu kusaba bafu abantu bali mu kuroga bannaabwe mu famire wa anziru ashirataka al akrabin sookera kuba famire bo batiisa omuliro bayingire jjana ng'obasomesa eddiini Allah gye yatuma ne nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mbasomesa tawhid abantu bamanye nti eddogo n'okusamira n'okweyambulula ebisiraamu bikola bikontana n'eddiini ey'obusiraamu naye abantu tebamanyi tubakuŋŋaanya kubabuulira nnyiriri ekyo tekiyamba nnyo nga muntu kumutegeeza nkolaganaye na Allah famire tuziyambeko okuzitegeeza okudda eri Allah abantu babasomese bategeere olinga ne bw'aba amanyiyo eddiini kyemugamba nti muzeeyi yafa emmaali ye erinaggabwa mu busiraamu nga tajja kwesitala ate kukuba bituli mu shariya shariya gy'okubamu ebituli shariya ya Allah nyo lyagenderaga nti Allah tankolerangako wano ssente bye muŋŋamba nti emmaali egabwa etaata yagireka shariya egabe ng'egaba eti abaana n'ab'obulenzi baagala gabana kyenkanyi baganda bange abasiraamu famire zaffe tuzitaase nga tuzisomesa abantu bategeere tawhid bategeere ebikolwa ebibi ebikontana n'eddiini ey'obusiraamu so sikuŋŋaanya bazzukulu n'abaana n'abakyala ne mukuŋŋaanaawo ne mufumba abantu ne bagenda ategedde nti ono taatawe ategedde nti ono ssengaawe naye ategedde Allah kyamwagaza okuwangala nakyo mu nsi njagala kufundikira n'ensonga bbiri ezisembayo ku ebyo ebikutula eŋŋanda zaffe tubeere nga tufundikirako tubeene ensonga endala taakhiru kismati almiraath buli we tukeereyo okugaba emmaali ey'obusika mu famire lwaki mukkiriza emmaali Allah gye yagaba n'ebeera awo emyaka n'emyaka nga tegabwa abantu abayita bakyeyamaani befamiries omuntu alemesa okugaba emmaali ya kitaawe kubanga aga nti nze musika nze kyeyamaani n'agirekaawo emyaka n'emyaka banne ne batuuka n'okufa nga tebafunye haki yaabo lidhakari mithlu haddi liunthayaini yusikum llahu fi auladikum lidhakari mithlu haddi liunthayaini allah abalamira eri abaana bammwe zadde lye mulese babeere nga bafuna omulenzi afuna emigabo ebiri ku ky'omukyala kyateekeddwa okufuna naye emmaali okugikeereyo obutagigaba byebivuddeko obusambattuko mu famire ne tufuuka abantu abeeyagaliza ne talowooza ku bannaffe aba ne batuuka n'okukubaŋŋana ne balwana mulaba famire nga ziri ku tivi balwanira mmaali ono agaanye ogigaba ate nga naye siiye tolowoozaamu nti eyo eyagikola n'agireka naawe ogenda gireka enkya buli we tuliisa ogaba emmaali ey'obusika ereeta embeera embi mu famire abantu ne bayiwa omusaayi ku lulwo toyagala mmaali egabwe wano tewagabwa temujja kukwata ku maali ya muzeeyi muzeeyi nze gwe yalonda ng'omusika baganda bange abasiraamu bwe tuba twagala okuwona kuzimu ku ntalo ezituviiriddeko obuzibu ezireese abantu ne mulaba n'abakyala nga bali ku tivi balwanira maali ya busika kugikeera eyagigaba otuuma yakyawa emyaka ebiri myaka esatu busiraamu butugamba okwanguyiriza okugaba emmaali eyo ng'abantu bakyalimu n'ekiwungobero ky'okufiirwa nga tebannafuna birowoozo by'amaanyi nsi kubayingira mu mitima nga bakyalowooza ku mukadde waabwe oli gwe beebasizza wali naye abantu ne mubalwisa emyaka esatu myaka etaano
Mali yagena miaka abiri tega buanga. Abamu nebafa. Abamu bali makoti wa mali. Buruwe tukere yo gabe mali yobusika. Chitule tera famiro kubera anga tuwe yuza yuza. Atera abasiramu tuchimanye. Nti mu dunia munomoli. Ozito uwebi ntwebi. Nebo onobera ne senti. Nebo onobera anga ulimufuzi nga kwe president. Ebi ntubibili biye bizito yomuntu munsi. Ekisookera ddala ddiini ye. Omuntu azito wa busiramu. Tubadde tusala naye ku Umar. Tugende tumuziikeko. Busiramu oyo abadde wa muffe. Tugende tumuziikeko. Eddiini abakusaalira muwendo munene okuva luwinga kyava nabbi yagamba nti omuntu bw'asaalirwa jeneza abantu 40 nga tebagattika ku Allah. Omuntu oyo Allah amusonyiwa. Omuntu azito wa ddiini. Jawangala na yo nebwabe eri mu kikristayo naba abakristayo bazitowe eri mu kereziya kulokubanga musabi ne yeddini yo muslimu yezitoyo omuntu ne muvaluwinga mu nsimuno ozitowa chi omuntu alabanga ali ne senta alabanga azitowa omuntu azitowa dini dini ye vali omuntu ne famire ya mwe ekyokubira omuntu kyazitowa ye famire mwava. Omuntu azitowa famire. Era ogenda okulaba abantu baziika lwa famire linnya lyo taata oli yakola. Famire yaawe yafiiriddwa. Ng'abantu bajja bakuziikirako lwa famire. So si lwa kuba gwe gwenza kuba tolina byozitowa ng'abantu tebakumanyi. Naye nga bamanyi famire. Mugezeeko okulaba nga famire zammwe muzikuumira ku busiraamu. Zisigaza amannya. Zisigaze kitiibwa. Leero lwaleero tunulira abantu abaliwo. Allah bw'aliba atuggyewo amannya gaffe gagenda kusigala wa ku famire. Kubafe olwaleero abaliwo tuliira ku mannya ga bajjajjaffe ge baakola ne bagazimbirako famire. Yoga famire ya Sheikh Bosa. Famire ya Sheikh Songolo. Gwasigaddewo nga Bosa olwaleero junior. Nga Songolo junior. Ozimbye otya famire? Omuntu azitowa ebintu abi dini na famire mwava era bomala okufanga binganda batula abo luganda basazevu abo luganda bagambi ajja kuziikibwa jindi tosobola na kubeera nti abazo muzika tekuliiko wa famire ye ne bobeera ne sente bajjaga bulijjo omusajja alina sente talina baganda be muvaliwinga nnyo famire mwe tuva leka kubeera mu famire olabenga etalina makulu. Mukume famire zammwe zisobola okusigaza ekitiibwa obusiraamu ne famire zammwe mukume oluganda olwo olw'obusiraamu oluganda olw'omusaayi lwe tunaatuuka mu maaso ga Allah subhanahu wa ta'ala nga Allah atusiimye. Maliza ne hadisi ya Nabi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Nabi sallallahu alayhi wa sallam yagamba nti man ahabba ayyubsata lahu fi rizqihi, yenna ayagala Allah omwanjuliza ebyenfuna Allah abiteekemu baraka. Wa ayyumsa alahu fi atharihi, Allah kumuteera baraka mu buwangazi bwe. Nabbi yatuwa amagezi gali aga yagantu faliyasilu rahima, ayunga oluganda. Usanga ku nsonga ezikuletedde obwavu eziretedde famire yammwe okulaba nga temuli mu bantu balina ssente, muddeeyo mutuule mulabe enkwatagana yammwe n'abooluganda efaanana etya. Ekyo nabbi yakyogera assadiqul amin, ayogera ebyamazima atalimba nti yenna ayagala Allah amugazirize ebyenfuna n'obuwangazi obuwanvu yunga luganda. Kuba tochi mu famire yo, kuba tochi mu buwangazi bumweyisa mutya ne baganda bo. Lya abantu balemye okuyunga oluganda bali mu kulogangana, bali mu kusamira, bali mu kukola Allah byatayagala. Ono tayagala gundi, oli tayagala gundi, tayagala na mula bako. Baganda bango okuyunga oluganda zezimu ku ibada ennene ze tulina okufaako ennyo okulabanga tuzikola tuuke maaso ga Allah subhanahu wa ta'ala nga Allah atusiimye. Inna Allaha malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli 'ala Muhammadin wa 'ala ali Muhammadin kama sallaita 'ala Ibrahim wa 'ala ali Ibrahim innaka Hamidul Majid. Waridha Allahumma an arbatil khulafa al mahdiyyin هما أبو بكر وعمر وعثمان وعلي وإن جميع الصحابة رضوان الله عليهم أجمعين. اللهم إز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءنا وأعداء الدين
اللهم آتي نفوسنا تقواها وزكيها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها اللهم كما جمعتنا في هذا المسجد فجمعنا في جناتك الفردوس إنك ولي ذلك والقادر عليه اللهم انصر إخواننا المستضعفين في كل مكان وانصر إخواننا المجاهدين في سبيلك في كل مكان وانصر إخواننا في فلسطين اللهم انصرهم نصرا عزيزا معزرا برحمتك يا أرحم الراحمين وصلى الله وسلم والحمد لله رب العالمين. الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الفلاح. You know that Muslims in villages do not have carpets in their mosques? Or have you ever realized that some carpets in the mosques are in a bad condition? Rahima Foundation, together with Raya Islam Media, calls all well-wishers for a Masjid Carpet Appeal fundraising program aimed at providing carpets to mosques all over Uganda. Your investment will be Sadaqatul Jariyah or continuous charity for all those who donate. Let's join hands by donating only $3 or 10,000 shillings on Airtel 0708-222-330 or MTN 0788-020-301. Kindly donate what you can and earn rewards for every prayer made on them. Donate today to support the Masjid Carpet Appeal as we continue to change the stories of many mosques. Send your donation on 0708-222-330 or 0788-020-301.